Poliisi ng'ekulembeddwa agitumira mu lugazi Patience Namala, erinnye eggere mu kwabya olumbe lw’eyali mmeeya wa Town Council ey'Nkokonjeru bw'ereese ekiragiro kya kkooti nga kiragira ab'ekika okuyimiriza emikolo gy'olumbe okutuusa ng'abaana bonna bakkiriziganyizza era n'abasaba okwamuka ekifo bwe badde bateeseteese okulwabiza. Ekivudde mu kkooti nga kisazaamu omukolo guno okutuusa abaana abali ebweru bwe banaatuukira wano. Kyokka DPC asanze akaseera akazibu bw'abadde asomera ab'ekika ekiragiro kya kkooti ekiyimiriza olumbe nga n'ekidiidde kubadde kuwanyisiganya bisongovu okuva mu baana nga kabuze kata ebifuba bye babugume wakati mu kulumiriza baganda baabwe abamu okuviirako okuyimiriza olumbe lwa kitaabwe olw'ensonga z'ebyenfuna. We are not stopping anyone from coming. Abaana nga bakulembeddwa Grace na Ggita basose kukalambira nga bwe batagenda kusazaamu kwabya lumbe kyokka oluvannyuma bapondoose ne basaba gavumenti ebayambe ebakkirize bagabe ebintu bya kitaabwe buli omu abeere emirembe. Tusaba naffe abaana b'e Uganda abaana b'omugenzi Elly Ggita naffe batuwulirizeeko twabye olumbe lwa tataaffe ate n'ekirala ebyobugagga abaana bennyini abastopinga olumbe bye babibba batuyambe gavumenti tugabane ebintu bya kitaaffe buli omu abeere n'emirembe. Bamulekwa ne Banamwandu baludde nga bagugulana ku by'okwabya olumbe nga kyaviirako ne minisita w'ebyobuwangwa n'ennono Oweekitiibwa Kyewalabye Male okuwandiika ekiwandiiko ng'ayimiriza olumbe luno okutuusa nga Bamulekwa ne Banamwandu batuuse ku nzikiriziganya kyokka abamu ne bakinyoomoola ne basalawo olumbe lwabizibwe. Twekubira enduulu emmengo mu kkooti ya Kisekwa. Kkooti ya Kisekwa n'ewandiika ebbaluwa n'eyimiriza buli kinno kigenda mu maaso. Naye Katikkiro n'avaayo n'agamba yajja kugenda mu maaso ayabye olumbe. Abadde agenda okusibwako ng'omusika Ggita Elly Junior awanyisiganyiza ebisongovu ne DPC nga bw'amubuuza lwaki olumbe lwa kitaabwe lusazibwamu nga terumaze emyaka esatu nga terwabizibwa. Abaana abatakkiriziganya na kwabya lumbe nga bakulembeddwa Nalunga Patricia bavumiridde ekyabannaabwe okusalawo okukola kino mu nkukuto ng'abaana bonna tebaliiwo. Waliwo obubbi obugenda mu maaso obwogera okuyisaawo ebintu bino byonna byonna. Banamwandu nga bakulembeddwa Gret Namuyanja bagamba nti babadde bagenda kwabya bwabya lumbe so si kugaba bya bugagga bya mugenzi. Nedda olumbe tukwabye ffene tulina kye tugenda kutwala wadde katebe wadde sepiki ate n'ekyokusooka byonna baabitwala kazibe sowaani kazibe kikopo kazibe kijiiko bakitwala mu nju kati kiki tugenda okutwala sebandekera n'omwana ngaayo. Katikkiro w'ekika ky'Envuma Luwanga Festo Seruwagye ng'ayita ku lukomo lw'essimu ategeezezza nti olumbe luno luyina okwabizibwa kuba lumaze emyaka esatu kyokka nga ne Banamwandu balina okufuna abasajja abalala bwe baba nga baagadde. Kati omuntu ali ebwetaalya lumbe bagenda ne bafiira nayo ne batadda. Kati abantu abasigadde wano bale bakukibonerezo abakazi baleka bato baagala kukumbirwa bali abo bakyaliko olumbe tetukusenga ab'ennono tugenda kulwabya. Omusasi waffe waaviiridde mu kifo kino nga Maka gakuumibwa Poliisi. David Musika Lyankolo yakusakidde eggulire lino ku lw’Abukedde TV.